Ngate manyi bakuongeza. Nguze busatu. Ate bwacho busatu nga tuli babiri kubanga tuli babiri. Era waliwo omulala gwengulidde. Anyway, leta mbutereke kasita olunaku lwa obubiri butereke obubiri kano kagenda bannyiniko era naye kali kirungi ajja wano ajja wano akapiiking nye katooza ate sandi badde nga nkumye wano nzire obuziku mulimu mbadde ndeese bujozi n'ekirala ndakonono watu naye kiki ekikwambaza egundi ekkooti naawe ku musana Smartness no the weather. Hello? Smartness has no weather. Knows no weather. Oluzungu lwetegeera naawe nze tomala. Nze nagamba olemesomerako Germany. Naye hani mwana tewasomerako Germany. Tonimbalimba. Ekyogamba ogenda onzalawe muli ozawalanka. Hello? Otuuseewo. Singa okimanyi nti esaati bagikola weera. Jangu ndi waka. Yanguwa. Mbeewo nga amaze okukulabako. Binate byabakolo. Kikole bwotyo. Nedda nze ndaba obuzannyo nga olaba buggayi bwambadde buzannyo ki nze ndi mukoleya. Ojja fiira mbakoleya. Badnage. Kyagala n'ajja bakoleya. Oya yingira. Gwe obadde onduisiza wano njagala kuddayo ku mulimu. Ate ono ayagala ki? Baby mulamu wo. Mumanyi mulamu wange liita sisobola kubanga simumanyi. Have a seat. Kati otonyanirize. Amukwano kakana tonjakira mwati. Ngamba waayi. Tonjakira munze nebuza ayagala kye essaawa eno. Yankimanyi ensonga lwaki azze. Ye ng'okozze kiki? Ebintu bikyuka atondekanira bulekanzi yadde okuŋŋambako nti obatuulako wange. Ekyakuwanvuya mukwano nzija mu mwago. Kwata akajozi kakano. Kajozi kano kabaddeko ono. Anti ze kyembuuza ayagala ki? Kiriwe kiti bashankana ne bbaawe. Kati bwe bashankana ne bbaawe then yankubide n'abimpitiramu. Ningino omuntu akonga si erita yali omunene. Akoze ekigidde. Ne mugamba akajjagira abeera wano nze ndi mwannyina sobola kukola kikuleka mwannyina zenga ali eri afiire eri olw'okuba omusajja mukambwe simanyi omusajja amukuba musajja wano nasobola okubeera wono ng'akola bulala ajja kuba wali obaddeko wano era mujja kukwatagana lwita kakkana wali obaddeko wano era mujja kukwatagana kati baby ekisenge kiri tubaditeeke nga weziri zijjeeyo zikomewo eno tekiriiwo anti kati bagenda kuddayo eri wa mwami n'amala kufiirayo kankubuulire mukwano ebintu bino bibiri ogenda kulondako kimu nze oba mugandawo okitegeera ate mukama mulungi teyeerabira ajjukira n'asasula buli muntu engeri gy'asaaniddwa okusasulwamu wali omanyi maama nti obufumbo mmere kulya wali omanyi emmere kulya Rita ani ataakulaba gogiyise mmere kulya anti nze nkubuulira ani ataakulaba mukazi gwe ati nno nange kenkomyewo wali olowooza nti otiba olabika bulungi oli mukazi onyirira ng'okimanyi nti obufumbo bwa mmere ndowooza naawe kati bwe bukudibyeko okitegedde obufumbo si bwangu mukwano nkujjukira wano ng'okyali kawala nga w'otuulaawo mu ntebe era nga bw'otuddewo ng'otuulawo ne buziba ne bukyanga oli awo nga mbonaabona n'emirimu nga nali nkyali nakawere ng'omwana ono abeerawo wano n'atakolako mulimu n'ogumu kaakati n'atakola mulimu nagumu era kati omuzunzizza omuzze mu waneero mu maka mukwano wano nno tojja kubeerawo kubanga byangu nnyo sivaawo kakati kambuuza obufumbo bwe bubadde ki nedda ddala mu bufumbo nga sigenda kufumba na mulamu wange nange gamba sigenda aliko wano katono then nga planning ekiddako omwana ono nga yandiisa akakanja ono anti labayo ebyo byaggwa ebiba tebiggwa kakati byaggwa nga biggwa bitya bw'oba oyagala sebo kunze nayo omusajja eri atuyagala omusajja amutire mu nyumba kati ono omuwala omujjukira gwe omuwala ono omwerabidde nga bwe yali akupangira Rose nga ndina wano tojjukira ku birthday yo ne kazunza mu Rose mbu mukwano gwako kamukupangira anti Rose yali akusinga Rose yali daye kwa Rose daye kwa Rose lwaki amanyi